Olukiiko lw'eggwanga olukulu lukkiriza omubaka Asumani Basalirwa okuleeta ebbago eriwera omukwano gw'ekikula ekimu oba biyite Bisiyaga mu nnyaffe Uganda. Mu kwogera ku bbago erimukkiriziddwa okuleeta ategeezezza nti ebitabo ebitukuvu byonna bivumirirwa ebikolwa nga bino, si kye kyokka ne mu nnyaffe Uganda etteeka nga lino ligwanidde okuleetebwa. Was on the 20th of December as passed by this Parliament to enhance our cherished values and beliefs in God and sanctity of culture, concerned that on 1st of August 2014, the aforementioned important piece of legislation was declared unconstitutional, albeit on procedural irregularities and not on merit of the same, convinced that homosexuality is a human wrong that offends the laws of Uganda, threatens the sanctity of family, the safety of our children, and the continuation of humanity through reproduction. Ono era ategeeza nti amateeka agaalekebwawo bamagulu meeru mukadde nga bakyafuga nnyaffe Uganda ebikolwa bye bimu gaali gabikwata nga n'olw'ensonga eyo obuwayiro butono obugenda okwetaagisa okuteekebwako essira. Right on, Speaker, the law we are talking about is not new. When this country was colonized by the British, they actually left a law with us on homosexuality. In fact, the Penal Code Act that the colonizers left in this country banned homosexuality, criminalized homosexuality. What we are trying to do is to look at the present circumstances and situations where there is now recruitment, promotion and funding. Ono ensonga ye ewagiddwa ababaka abalala okubadde Odul Jonathan, Saro Opendi n'abalala nga bategeeza ng'ebikolwa bino bwe bitagwanidde kuweebwa kyanya mu nnyaffe Uganda. Over social media, we have been seeing victims, we have been seeing young children, we have seen schools that are being threatened. So I think at this opportunity, the best time to deal with this matter decisively has now come. I studied comparative studies of religions, and I learned that homosexuality is completely incompatible with the sacred scriptures, the Bible and the Quran. When you look at the Quran, Al-Haraf, Surah Al-Haraf 780 to 81, it says homosexuality, it is an haram, it is an act of haram, totally forbidden. And also in the Bible, we have the Quran here. Even also in the Bible, the cities of Sodom and Gomorrah were destroyed because of the political and religious negligence of the people of the time. We must also make it an offense for those who are promoting this amongst our children today in schools. I want to call upon the government to stand firm and not be tempted because of money that may be thrown around. We can actually live, Right Honorable Speaker, within our means. So right ono wavideyo okusaba okuleeta ebbago lino nga emyaka egisoba mu 5 emabega olukiiko lw'eggwanga olukulu lwayisa etteeka erikwata ku bufumbo obw'ekikula ekimu era mwami Yoweri Kaguta Museveni omukulembeze w'eggwanga n'alissaako omukono wabula abamu ku bannayuganda nga bakulembeddwamu eyali minisita ebiro ebyo John Patrick Amama Mbabazi ne badduukira mu mbuga z'amateeka nga bawakanya etteeka lino engeri gye lyayisibwamu. Wano kooti etteeka lino yaligoba n'etegeeza nti omuwendo gw'ababaka abaali beetaagibwa okuyisa etteeka lino gwali teguweze. Omukubiza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Anita Mong bw'abadde aggulawo olutuula lwa leero ategeezezza ng'ebikolwa bino bwe bizzeemu okulya nnyaffe Uganda nga n'olw'ensonga eyo biteekeddwa okusalibwa amagezi. Today the vice has persisted. The people who are suffering are our children. The people who are suffering are you and me. But if we can't stand up and be counted for this kind of vice, the Western world is saying they're assisting us. We don't want their assistance if they are not going to destroy our morals, our cultures. Let this parliament stand up and be counted. Ono ategeezezza ng'okulonda ku tteeka lino bwe kujja okubeera okw'okuwanika emikono nga si wa kuliyisa mu nkola ey'ekivandulo. Desist from the money for homosexuality. They will come running to you, members of parliament. But remember, you're a voice of the voiceless. You're speaking for the people outside there who cannot speak for this. I now put a question.
that Honorable Suman Basalirwa be granted leave of this House to introduce a private member's bill, the Anti-Homosexuality Bill 2023. Those in favor say the contrary, nay. The ayes have it. Omubaka Asumani Basalirwa bw'anaaba amaliriza okuleeta ebbago lino lyakuweerezebwa mu kakiiko ku bukiiko bwa Paalamenti obutali bumu olikuba mu ttooki n'ebitongole ebirala oba abantu bongere okuwaayo ebirowoozo byabwe ku bbago eryo oluvannyuma lyakutwalibwa mu kikolo ggwanga olukulu olw'emitendera emirala gigobererwe bwe linaaba liyisiddwa litwalibwe ew'omukulembeze w'eggwanga okulisaako omukono. Kigongo kulwa Channel 44 oluggulo.